Kusawa nga kuminemu nga busa sana. Abantu abawira. Baba debe siza damudeni. Okweyo niramata abidigoka. Agasomosa abantu kumuga katonga mu bitundu bye Lwabenge. Mu district ye Kalungu nga bakolere Gomba. Olw'okubanga luno lubadde lugudo. Era ng'ab'omu kitundu kino bayitawo na bidduka ng'emmotoka ne pikipiki. Nga guno gwe gubadde omulundi gwe basoose okukozesa amaato. Bangi babadde batya n'okugatuulamu. Yadde ng'omuwendo gw'abeeyunira wano okusala guzze gweyongera. Bangi bazze n'enneeyisa ez'enjawulo. Era ng'abawunguzi b'amaato bano. Ebbanga lye tumaze wano tubalabye nga balwana emirundi egiwera. Nfujjo kukola fujjo okuwemula. Mugenda kuba musomosa abaana, musomosa abantu abakulu, ababuli ngeri. Naye okulwanaganira okutandise wano nakuba mukukyamye, mukujjewo, tubenga tuyita mu mateeka. Katonga ono alabika ng'akyagaziwa. Era buli kiseera wano ku kyalo kye Bugomola w'asalira. Yeeyongera okulya ekyalo nga n'olugendo olusomokebwa ku mazzi lweyongedde. Naye kaakati wetwafenna tuli sitaaka. Amazzi tetulina we tugayita abaleesa nakale batuyambye. Abaleesa amaato batuyambye nnyo okulabika nti tusobola okusomoka okugenda Egomba. Ekkubo lya wano likutula okutuuka e Masaka lyanguwa naye ogendesa embabula ate ssente nnyingi. Yadde nga gavumenti efuba okuzzaawo olutindo lwe Katonga mu bitundu by'empigi. Oluyi luno olwe Lwabenge terunakwatibwako. Yadde okuyiwawo matiriya n'akola mu kutindira. Abakulembeze ba disitulikiti ye Kalungu ku mitendera egy'enjawulo batuuseeko ku lutindo luno olw'ebugomola nalwo olwaguddemu okusalira wamu amagezi ag'okunogerwamu ekizibu kino eddagala. Ekkubo lyaffe lino tuleme kulirowoozaako leero nti omugga gwaguddemu. Naye lirowoozebweko nga alternative route esobola okugondeza ku kkubo lyeri. Singa balikola ni wabera neteka nti emmoloka ennene ezive Tanzania tezikyagenda ku kkubo lya Lwera ne livayo ne zibeera nga ziyita wano. Tuli ku bisuubizo naye ng'ate luguudo lukulu nnyo kubanga ye yali badde alternative. Dr. Paddy Kayondo mbaka wa Pulezidenti ye Kalungu agamba nti abakugu beetegereza olutindo lwe Bugomola mu ggombola ye Lwabenge olugatta Kalungu ne Gomba. Tetusobola kiteeka ku government eno natural disaster ye yabaddewo naye kati ebitongole byaffe byonna ebiyamba ku bantu badde tusaba bijje bigezeeko okuyamba ku bantu baffe. Katabazi Francis omubaka w'ekitundu kino alina obujaketi obutaasa abagwa mu mazzi okubbira bw'awaddeyo okuyambako abantu abasomoka omugga guno. Wabula mbuleetedde mmwe nga neeraliikiridde nti omuntu ayinza okufunirawo ekizibu mu ki mu makkati nti alaze obukulembeze n'avaayo ne life jacket okuyamba ku bantu be oba abantu baffe abakozesa akatundu kana. Kitegerekese nti okusala wano buli mugoba waali ate ensimbi agereka zize nga kati omuntu okusomosebwa asasula mutwalo pikipiki emitwalo ebiri. Era abali ku mulimu guno bagamba nti si mwangu kuba amazzi gadduka nnyo. Okutyako tulina kwa mugga kubanga muwanvu ate nga gukulukuta ku sipiidi y'amaanyi. Era bw'oba n'eryato ly'enkasi gusobola okukulukusa ne gukutwala eri wansi. Wetuviiridde mu kifo kino ku ssaawa ng'emu ey'ekiro ng'abakyasala bakyaliwo yadde ng'abawunguzi b'amaato babadde bagamba banyusi. Farish Magembe, NBS, Amasengejje.